Shifa. Hot Shifa. Hot Shifa nakawombe. Wa program. Wewe nyiso mwagaru wawo. Eyavayo kutamudanga kumazima. No kukugusisa ngensonga. Kale no tumugoberere. Tetugenda kwejusa. Wasiri ate yonyabu odi baleko kasubiru hulibulonji. Mune mfiri dwa sister wange. Abalongo benzila kuna yomu. Kama mtute. Chitalo, chitalo, chitalo. Hala nagenze da ndi mchalo. Wasibye te baba ulamu kugamba chika subido di burundi panna inabadde naye buli we bankuba wazimba buzimbi we watyo buli we bateeka kanula wazimba buzimbi ngeno ndi ku muliro gwa bulwadde iyo ripoti yange twawumudde ero mami muzungu. Weba le sima bien na soma. Weba le na kumpa sente za mata. Mukama kuo mukisa. Jovi watu wea somye mami mzungu. Lipoti yeyo. Jatunula wansu we wali toto. Jakuvo viyala. Tweyanzi sanyo mkwano. Tweyanzi mukama kuo mukisa. Mukama akikubalire. Ndiye tulina okubawe twava mu kuziika nze ndi mulwadde. Naye nyenze ntereera mpola mpola. Jovi yalimu ogusenyiga wuno omwana wo kakubuuzeeko. Ekisula kya mami muzungu. Onojja ssaawa mmeka. Mami muzungu, saba kundeetera yo broadband ne bbaga y'okusomera eriyayo neoneka. Hello mami muzungu. Good morning, are you okay? Tuddayo nga mwenda ogw'omwenda. Mukama akuwe kyonna ky'oyagala. Ne sukulu fizi tusiima. Nenga bambi, webale kutwagala ne Joviki, webale twagala. Webale twagala. Eno kodi timu ki? Checho. Eno kodi timu doni. Tukutuseko. Nani ya timu doni? Timu, itali mpamu. Mweko mwana. Itali mchea mani ya itili dogu wangu. Waya, mana ya itili dose mba timu. Timu doni. Wema eno karacho li timu doni. Ndaba tazimanyi te chimuruma. Njazi munyonjo kati kazi kunyonyole ku eno. Eno kaba kunyonyo. Waluwe nyumba awo. Bunga. Ali musajja ba mukazi bazizimba. Babili omukazi no musajja. Allahumma salli. Ziri wali ziri mu oveno nga baketi yo jirese yakasoro. Ogena nangu yezo. No yingire nyumba ngeri mu kitanda. Ngeri mu mufaliso. Olina TV, Wi-Fi, wifi ngosobola tula nodda mu compound noyo kya barbecue. Air conditions nga za amwanyi. Bwekyomanya eri nyumba bwegitula mu bangaali kuggulu kuggulu ly'obunsi. Environment weeriye oba owonyeko kwene like eno bantu bawoggana naye eri environment y'abagagga beriranye basirifu wali security.
ata uova nogenda uwa wali eri ku speak no laba ku munyanja eda chika tano ba ku speak wa munyanja muta chika abiyo ba mchibuga wakati yeah. Da chika 15 ba express eh go ili ku express so zesimanyi na kumanya kuhinuka era bono olebera ko yo team ya don zengenda kubira aba bachali bange mpozi wanga eva Airbnb abo bali this said the chairman ya wanguli Comfy Homes ebunga bajja kuli this said the chairman ya wanguli for the first time wado kakati wa moli team kibyo nabyogedde oli team ki nze nchali team don mazima Tugenda na maojoro bawa na ma what na maojoro okay so tugenda soka wakiso bani ba team doni ngoli team team don team chairman oye oye a team don oye a ori team ji ama goli team Eh. Na team don ya? Uno cup. Yes, kuli team don. Katugena soka tugende tulabe ku don. Wa lidima, kwa toli team chairman. Lidima. Oli team one. Akambia aja? Don. Don. Na ni. Sigala ngogen. Ani ali wana sana. Nasana. Ego ni masana. Ndala bichatu. Kakati? Ali ali na mungu. Tugenda kusoka tugenda tulabe ku doni yenyini gwe tuogera ko kawejo mbira mwagalo mulaba ko doni twagala aiza kagala ba ko doni kale doni wafe ne mwembadde te mulaba mu meetings naye nga mnayo nge yakola mbwaba abadde awangulire eyo yali abadde akubire eyo luseke ate wa nga umuyamba ko ko luseke Nemanya mukirizeko mutima kwa mumu. Ojukira muzei tomo yava musen. Eh. Ojukira. Neba aba yaba na okolo. Kati donya ina mo buzibu. Eh. Tugenda mula bako ku buradde like I know mwana wo bambi buradde nyu dala dala. Yam stressinga. Kati omwana yetu izobutamulaba ko nga taliyo okusinzira gye bamukuumira naye ne tugamba katugenda tubuuze ku doni waffe tumulage nti tuli wamu baabi onyamba ku Luganda teyali yaluli lokka we have sisterhood and brotherhood wakiseeyo kamukubireko ne kusimu kubanga essaawa twayogedde Babantu basinkana ensozi tezisinkana. Islands never meet. Islands never meet. But no one is an island. No, utabudde mikolo mkwano. Ani ayagala okutereza. Literature student. Oh, literature. Nze nkakola Luganda. Ya. Now. Kati wewe mchumuli wana abo Luganda. Luganda ina literature part. Literature in Luganda. Yes, literature in Luganda is paper 2. Yes. Nga literature wa Luganda. Eh. Banange oyogera ebigambo bya Luganda nga simubulamu nga ndowoza bana lulimi lulala. Eh. Nga lulinga oba olulwalo oluluki. Waliwo omukyala eyabinsomesa balinga bamuyita Miss Kabuka. Na Shiba. Yasomesa. Miss Kabuka yakusomesa. Eh, yasomesa nga Luganda. Miss Kabuka. Simanyi nga lusomako wano. Naye baba omukyala oyo yadda wa. Abasomesa tebatera bana sente naye businga musanga nandi muwaddeyo ekyetaano. She was not a bad person, yeah. Like yari taina sent burungi, nenga ohula banga kolo kumbu kumbu. Basome sa sura ya bumbu wanga ya fisi na wengine.
but yasome sanga ngo muzadde nakola olaba bwetu sazeko Hello? Hello? Mukwano, how are you? I'm fine, how are you? Fine, over there, job at Dongambi. I'm a manager, in the Kuruisa. Okay, Kati, Odua Sawanga Meka. What I think, don't let it up simple, simple. Eh? Kubanga mbato buseganga ndowoza obo simbula nange wano mvuge bwenti nzije ndi nansa na babisi ndi kumpi okusinzira ku kubanga kakati nze nchaka iluzira kati kansoke kansoke na mawojolo wano malenzi je kati chiwe munga wana wanda hafe Kali kansa. Okay. Kali season nufulia ye basi. Presenter anye. Yana surprise your loved one. Olwalero tugenda surprising omuzira wa forwalero neye. Hope shifa tabilimu tuwafunye ba hope shifa bapya. Lero bebagendo chikwata kati kati soketu ulile ko ku hope shifa. Olwalero. Olwalero nkozenga hope shifa. Tugenda ngenda surprisinga omwana gwe ayita baby Joviki. Omzila wafe olwalero. Omutulabira wano tugenze mugulira present. Naye tumwesimize. Bamikwano ndoza mulide tugenda surprisinga baby Jovik. Yakoze bulungi yasomye bulungi kati era sana okusimibwa yimuzira wafo olwa lero kati katulireko ne hope shifa omulala gwe tulinawo waneno baby tugenda surprising omwana gwe baita baby Jovik tugenza mugulira present tumugulire ne keki yasomye bulungi nnyo Bamikwano lero mzira wa forwa lero bamuyise baby Jovik abatugoberera ku program we insomwagara ku YouTube andoza mumanyi story eyo ngaje yatandikira kati Bobby Jovik gwe tugendo surprising lero ha bamikwano musoke mutebe ani mamiwe mumutebye gab olwa lero tugenda kola chi gwena ku surprising omana gwe baita baby Jovik lwachi tugenda mu surprising Yasome bulungi. Bamikwano musigaleko tuchatamula tuchabawa balala. Lero ba presenter tulina banji. Yeah. Tulina banji. Ne hope shifa tabilimu. Lero yeah. Musayi mutogwe kugendo bikwatamu. Tulina ba presenter sofa tulina onga musanvu. Abamu bebase. Musayi mutogwe. Musayi mutogwe. Tuina wa presenter wanji, abamu beba se, na ewe bazu kukana wa wagina tuogirako, neenga mubona wuna, tuina muno ono, enoka wa fe, enoka, soko buzeko kubatulaba. Siye mtano banyabo neba sebo, ama nyanze mwesije enoka, ngoro nako ralero tugenda surprising baby Jovik, kubanga yako zeburu unji. Mwena mchimai niti nakolo burunji haba ino siimi buwa. Amina. Ile saa zine mtula vila tulimurugendo, tugenda. Ewa. Na maojoro. Ok, katinga presenter Enoka. Gwenga guwete gese na chi, bilabo chibi yogendo tuwa lila ku baby Jovik. Baby Jovik, nina mtuwa lila yo dazinye bitabo. Dazinye bitabo, wow. Ya 96. Bana mutukubiye ko mu ngalo. Bibi yalese da baby. Dazini ye bitabo. Mweyo ne bucket ya kasoli. Bucket ya. So bedda mind kasoli oli tugenda mu mutunda. Kumbo bedda wa baby Joviki. Bana nge ino kanga tweyanziza. Sina. Kali.
Bamikwano, sofa tulinao baketi ya kasoli ne dazini y'ebitabo. Ebirabo bilala tukyaleeta buli presenter ali waneno alina ekirabo kyeyetegese nakye. Buli presenter mugenda alina ekirabo kyategekedde Baby Jovic. Lidima, abatulaba baagala owulirako ky'otugamba. My name is Natavi Janat. Natavi Janat. Tugenda surprising mwana kwe bayita Baby Jovic. Okay, tweyanza. Abata abatulaba bannange musome bulungi, w'osoma bulungi osiimibwa. Buli w'osoma kasaa zino tulina Baby Jovic yasomye bulungi era tugenda mmusiima. Nammwe abali eyo musome bulungi, mweyise bulungi. Buli w'oba n'omutima omulungi era ebintu ebirungi byonna bijja. Bajjukiza Park and Go Tours and Travel bannange. Woyagala genda mu nsi nga Canada, Europe. Park and Go Tours and Travel beba kukolera ku byentambula n'otuuka mu nsi yonna gy'oyagala. Kati nno gwe ayagala okugenda okukola, okuwummula, okulambula, ng'oyagala kulambula Canada, America, Bungereza, kw'ossa n'ensi za Schengen zonna, jangu ku Park and Go. Tewerabira, waliwo omukisa ennaku zino ogwa Germany ne Canada eyaggulira buli muntu. So nno jangu ku Park and Go kubanga tusobola okutwalira ku looni gwe n'osasula ng'otuuse. Osobola n'okugendera ku looni n'osasula mpola mpola bamikwano. Yes, osobola okugendera ku looni. Tuinao ne bunga houses zili ao bunga Airbnb ekiyitibwa Airbnb nti buli kimu okisanga internet yali fast parking yo parking bannange yankuba wala baina parking ekifo kiyonjo ennyumba ekitando okisanga mu paliso ogenda bugenzi na ngoyezo washing machine gyeri paso zisangayo buli kimu security eri guluguru atenga masanyalaze gabako 24 hours so bamikwano elite gagenda niwe gagenda balina standby generators mwa abavuge ngende mpamvu mwagala umulako ovudde yobulaya what yagala kuumulako osobola genda mu nyumba zizo numbers kweziri ku screen Mami Jovic abatana mutegera abatatebye Mami Jovic mujukira omuwala gwe bayita Tendo. Ya Tendo story ye ndoza kanji batere ya omugira mugira bako je byatandikira opushifana kaombe David Discoin akobusibu ya nwo waso mchala ne kumbaga mpitanga kubanga nze chenyezo gamba right now you my brother you are my buddy nacho bamanya nange mbadde nkuyagala ebiseera byonna ebbanga lyobadde ngo tonkubira mbadde nkuminsing kifana kugambye since yesterday ene okubonako nakubira essimu negandi nagwe njagala okwetondera nagamba sifunako omuntu anjagalanga eyanjagalanga David mu kaseera katini sifunako omuntu yangamba bigambo bisanyusa koze ono omwami yanjagala yankubiranga essimu buliwe wayagalire ba buliwe njagalira ne muwana mateka ne mugamba njagala okumbuuza kumakya ombuuze ku lunch n'ekiro naye ngaasusa nze nina okwetonda. I'm sorry David. I'm sorry. Tiwangamba status jangu. Yeah, sagamba naye era wamanya. Wamanya. Nenda wote wakusoma kugamba masimati. Ntitendo ntegede shino ne shino na rush te wanga but just one broken of broken. So, don't cry. Just leave it to go. Chuma manya ndi sorry. Njagala ne siyo ne chimani. Because of you, wanjagala. Na ate sasobola kugamba mazima with time. Na njagala ne siyo na buli omu achimanya nti ndi mulwadde. Buli omu. Gwekikwatako amanye statusi yange. Ndoza story bamikwano mugirabye bulungi gyonna gye byatandikira yona saa zino wetuli kati mumutegedde bulungi saa zino omwana w'oyo gwe mulabye bulungi ye gwe bayita Baby Jovic yasomye bulungi era saa zino gwe tugenda okusiima era naye famire yaffe
era mu presenter naye tumubala olwalero wadde naye ye mugenyi yo mugole wo olwalero ne naye presenter saa zino we mutwabira tugenda ku shopping katugende tu shopping ebirabo buli presenter agenda kugenda ne kirabo kyagenda twalira Baby Jovic ba presenter baffe bagenda kugenda nga batugamba buli omwe kirabo kyagenda kyayagala ogulira Baby Jovic omuku omu katutandike ne presenter im engato za kusomera mu ne baga Rachel olonze engato zo kusomera mu ne baga chenja gadde zo ya gadde engoye nunji engoye nunji hiba Baby Jovic ogenda mutwalira yoki crown of a princess pardon crown of a princess wow Baby Jovic wale bananga agenda kubera princess presenter hiba agambia agenda mutwalira crown ya princess Lidima, ogenda mutwalira ki? Bukaya. Bukaya. Lwaki ogenda mutwalira? Lwaki olonze Bukaya? Bunyagala. Bunyagala. Bamikwano nze byansusseeko dda. Simanyi. Nze nda mufunirayo dozen ya pencil. Ne boto. I'm going to go to the house. I just understand. Nangamba jantu gende fena kampo jake ne mgamba biona kale sija biona sija beda yo mwawanga nyo genda kukampu nangamba kale genda kukampu tuya kunyigila mwena kuma wate ya rina msanyi funasanga yangulide sawa na yangulide ye na sawa weno inunda ani best friend wo best friend wa kala niko singo bali babili mama wange ne katonda your best friend wow you in a connection odo tumwagala ko connection za baba na best friend we katonda tuwe ku connections mkwano eh tinze ngwawa tenzenze igwe nao gwene wange Number seven. Otsonywe ebibi afenga na fetsonywa batukola obi totwala mukemebwa nayo tulokole mubi obwangu bwakabaka n'obuyinza emikiibwa byebyo emirembe n'emirembe amina omanyi tuli madini ganjawulo kati tumaze ofunako esaalo kuva side eri endala Esa idieno, ania atuwa esala.
Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbin Alamin. Ar-Rahmani Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim wa ghayril maghdubi 'alayhim waladhdallin. Amin. Wow. Presenter hand. How are you, baby? Ni Katonda we babiri boka kat basatu ni mamishifa ani asoka kuba best friend ya babasatu okulembeza bekulembeza Katonda mama ni anshifa aina basatu ba presenter tugenda genda omuku omunga tuli aba best friend be eno kali na basatu boka tutandikide kuimba ajati nana Katonda bada Kasule na Uzaifa. Ngoli na banji. Oina batano balamba. Hajati yani kuba usoseza Hajati. Mama wangi. Hajati ya mama wangi. Ate nana. Tata wangi. Nana ya tata wangi. Katonda. Ya tutonda. Ya watonda. Kugambia ni umulada. Bada ati ya nyoyo. Imu ye alinaba ba, muba uli jivali batano abapanze watyo sigenda badda muba nangi katika kwa masoko tugambe baji za wenga tutuna agenda wana kwa avu de wakanga balina akama keba nkubia okay. Balina present ya mama ya mami shifa balina yechi labocho na yecho tigenda kujia after kumanya best friends gabu Amanya sigamani gona. You get a call your man, Oina best friend, your best friend wo. Oino mieka. Omlala. Mamishifa. Rich mamishifa best friend wo. Oso okunzi bilako. Alete bilako. Kini, abatula bashinga teka o video zo kwetegekera surprise ya Isaac. Tuzina muno. Hey, he's coming back tomorrow. Uncle Isaac is coming back tomorrow. Mumu missing, eh? Yeah? Kati mumu tege kede ye bidaboch. Mwadi hoze yo surprise. Ne mumu surprising. Sicho? Gap. Mugena teka ye bidabo Uncle Isaac. Yeah? Imu. Mtege kede yo Uncle Isaac ye bidabo is coming. Hiba. Tokifune yo gift ye Uncle Isaac. You're not going to surprise him. Mugena kwera no ruje. You're going to surprise Uncle Isaac tomorrow. Hey, today is Friday. Mwe lutati yatugamba Friday. He's coming back today. Banange, yes, we are going for him nang. Katibane munafuna time okumutegekere ekirabo. But I think he's coming back today because he mentioned yatugamba Friday. He's coming back today. So what can we do for him? Lidima, Anka Isaac to mkolele yochi. Yeah? Yogera nyo. To mkolele birthday. Hiba, to mkolele yochi Anka Isaac. Chirabochi. Molo za tumuwechi. Tuwa galanga tabitegede. Tumuwechi.
Tumugulia brush mpya. Fahima, ulida hiba echirabo cha gambia Anka Isaac chetuba tumua. Oba, I give you some money. You go to the supermarket and plan. Yes. Yeah? Yes. Work without play. Walo yambu zanti Fahima achari munene. Nakuwe chikolo nedagala. Nakuwa chikolo nedagala lwakuba kya bugumikiriza. Ngolaba tewali lugendo. Ky'omuntu wabanga kuzoganya eyo omulage ku kyagulanyi. Mbade yoga nti kya pros. So they are breaking off today. Nembwe bamalira General Assembly to be late for them to come back. Naye basokera tomorrow morning. So guys, we have enough time. Okwetegekera Anka Isaac. Sicho? Yes. Ehe, kati mtegeke mugena genda, mukole emirimu bwe mujimala, mugende ku supermarket. Sorry. Esanyu lya Anka Isaac, aliso daba twebika. Mugena chikola mtya emu. Naye mukama, mukwate ani akwata. Kati muwe denane, buli yatse. This is how much? Wanji, they can't have it in the gant. I want to see. How much is this? Mamifaima bongere deka. Hanzi di meka? Mtuwalu. So is that money enough for you to buy for Anka Isaac gifts? Yes. I don't know what you're going to buy. Ah, ni mumudu keko. Ate no chogera nga no kuri ya gana. Mujem, msoka mude. Bande ya gana mude. Mwino mudu kakonga tamanyi. Nemwe mumudu se konga alaba kumbe ya sose ne maso. Do you think Anka Isaac will be happy? Yes. Hmm? Yes. I'm waiting here. Nizo wano kulaba what you're going to buy for him. Musobe mpola mpola. Baba kaya mudu ke? Ekirabo kyonna. By the way, nalina nkaba ku ssomero ne ntuuka ewaka ne baŋŋamba Anka Isaac twagenze mu supermarket okugulira present yo naye twasooka ne tutuukayo nga present ya bbeeyi. Present twali twagala tukugulire vesti naye twasomako. Vesti yali ya mitwalo asatu ndozo ulide. Kati nebasalawo nebakendeza abo ku kirabo. Nebangulira ekyo mugati. Mwangulira kipozi kirabo si? Jam. Omuyembe. Omuyembe. By the way, jamu wangulwaki ani ya mwasa? Iki. Yo yakuba hiki. Ani asoba kunyinyura. Otwabya nga tugenze. Ye moto kelisti nga tena batukona. Ali jima yakwata esati yange n'agisika nga iba alina gapu. N'atandika okuwaiza ani iba. Namuwaiza yeye yamukutte sikaati namusika nasika nange. Yayita mu kaveera. Lidima, bagamba present yange gwajasa oma gw'okyogerako kyo. Katiba nasinka sikaati nengwa. Oma hiba, kituku wasika sikaati yoli. Hiba mubuze byali bitya. Oma hiba, soko tunyonyole. Wait, twagula jam, nganze naline gapu, nga gapu ankwase mu ngalo, lidimana sika imu, esati nganze saabalabye, kati akaveera ne kayulika, jamu n'ayatika. Kati awoojo, wafunako ekitundu kya jamu ng'alimu ebirawuli ebyatise. Yeyo surprise yo. Ne Steve, era ekirabo ekisigala kirabo. Sikiriza na muntu mukwatako. Ali awo waka. Hiba, nawe olina best friend.
So kumbudi yani best friend wa? Hajati. Hajati. Nani? Nana. Hajati ni nana. Katonda. Aira. Nani? Aira ni Rayati. Hajati yani? Mama wange. Eh, hajati mama wa. Ate nana. Tata wange. Ate katonda. Ya tutonda. Katonda ya watonda. Oina hajati. Nana. Katonda ne ara. Ani atana tubuli ya best friend we. Lidima. Oh, mani Lidima agenda kuogera nze. Kuba nze best friend we. Ama Lidima ni best friend we. Na kandi. Ne hawa. Yogera nyo? Hawa. Wali yankube na kama mbuli di maginda teba rutaya ne akaifaka bani batemu tetuwa ulite bulunji nakandi hawa nakaifaka ani nakandi hawa nakandi safra bamikwano ndoza mumazo otegera abana bali na best friend babwe. Nekati sawa zino tuina surprise bili tuina wo surprise ya baby Jovic tuina wo ne surprise ya mami Shifa abana bavudde wakanga abetegese ngabagamba mami Shifa ya gamba niwo banga tolina chinene niwo bango lina katono osoboloka wa omuntu wo at least iko no mulaganti omwagala kati sawa zino wali abetegese na ekirabo si manyi kirabo ki ndozo bimanyi atera bya kuteba kati bya kuteba surprise pro max bya kuteba kati surprise pro max sap iPhone 16 eh izano kwa iPhone 16 to my by the way yagena fulumani ekirabo surprise ekirabo cyo kicyo abana bagambye si kinene bagambye si kinene na ye petu ino kiwo omuntu wafe gwetwagala kati kya kiki era twagala okulempola apula mu bitibwa okisome olino alino tebe ya kimuwadde mulimu okuteba ntebye im neteba gap im ne gap ne ridima ne hiba ne da tubikiriza teba kabantu babiri hiba ne gap ne im babiri babiri ate watate batukizayo eshishi tukizayo We love you, Hope Shifa. Nebakuba wo mutima. Nebagamba. I'm reading my letter. We love you, Hope Shifa. We love many like you. Okay. You give us presents. You give us presents like toy cars, dolls, tablets. You take us everywhere we want. Your care is so cool. Chichi. My car. Chitufu, my car is so cool. Everywhere, and you go in every country. Chichi. Yeah, I go in every country. Okay, you give us new clothes. You bring us KFC. Oh my God! You know we get the package anyway. No, the package here. No, tebali biya bana. You bring us KFC and Cafe Javas. Tekuliri nya. Kweno. So I open this one. Yes, now you're opening it. Okay. Oh. I love you, Hope Shifa.
Hope mommy. Shifa. Hey, love you, Shifa. Hope. Mommy Shifa, yes. Church, yes. And this okay. is a heart. Mm. Wow. This is but Nang, any one selected your source? In the name of this one. Rachima, you are much more as a one declared. Yes. Surprise, so kato jimaze, kato tugenda ku surprise ya baby Jovic. Hop, nge sunze, mutugovele. Ojuki deleta ya maze. Yes, njijuki, sinza jira vila. Ho, bamikuwa na bata ajiraba, banange mujinoni. Mujinoni. YouTube, where we insomwa garawo, surprise your loved one. Facebook, where we insomwa garawo, surprise your loved one. Spark TV bulisa Sunday saa 12 na kitundu. Hello? Wangi dia. How are you? I'm okay, how are you? Agambia atia, tagenda kulia. Tagenda lya merenga mami muzungu tanina mulabako. Mami muzungu ajali muletira ne ba sisters and brothers. Kale kasta kuulira. Mweko. Mami. How are you, Jovic? I'm fine. Gilo liye mele nzija? Mkuletele yochi? Mkuletele yo. Yogurt. Yogurt? Yes. Yogurt na chechi lala? Yes, kene yangu tunla. Ani? Kale kanyanguwe. Kanyanguwe. Mami. Yeah, I'm coming. Nina kule tira basi baganda bo. Kale. Okay, bye. Bye, mami. Okay, I love you. Hello? Wanju? Wanju nyako. Nchika tuje, tulu wanoseta, tulu mkuja. Kale. Kale. Omuchala azize mmele, setumaze ya gani. Awete. Kale. Kale nyako. Anya geno mtu alida yogurt. Baby Anne. Tuwade tuchari yao. Nga eno kagamba. Nzeba nange manyo yimba. Ko imwe bibyo manyo biwero. Zengu singo yimba. Ko fe banange. Mwaba manyo yimba katifete tumanya anya singa. Mutuwe mwaka pera. Eno kanagamba. Nzendi ready. Kale katuwa ulide. E mugu atandika. Kube chikube. Kuve selekta mura omwana choya zina makata baka tembum onyenya cherekera bum otintitintite atubambambiliyo abambiliyo baby want tanti ne sonsombuga omenye komenye kana inside bombuka mana mana bombuka ma bogenye gana mana bogenye gana mana la fat hat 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 fa chibendi de hat hat fa chiben hat hat fa chiben dide hata fa chiben barumba kube barbar barumba kube barumba kube wine machine nyagala kuzinesere kwa mama chiben dide uko na 90 osuti ya party bakata baka tembum onyenya cherekera boom otintitintite mukauli de himu ava kuba hit banage sazyo tulina otibu batimu himu bali wa timu himu oye bati abamuwagira babo katulina yo ne timu enoka agenda tulaga ne chali nawo omwana enoka simanyotide
Omwana aba kukuba hiti omulide. Soko tuwolulo. Lunabe esiza azina waya sizem chikiri ngene chiwato chinyumiro omukiri yali yalairo tasula maguru abana bazina teba kambuliri mikono waguru eringa overnight eba bazina maguru bagagaleka indidi tunyumiro chikiri wow obulumi nokunyumira enkudi ngenda ya kuzina nkudi we bakavichinga tazinya nkudi egalo badai. This man is going to sell a gun. This man is going to go sell. The judge is going to sell. This man is going to go sell. We are going to buy a gun. Ani bananga yaga robedi. Abasaja bavatua hit. Babidi. Ani atuwa mo mulala. Agamba tinange muchali kuabo ne nange ninam. Ani agamba tinamuchali kuabo ne nzabomba singa. Ani mulala tu gapo yaga tuam. Ani mulala didima. Didi magugwe nesiga otubudemu banange imwe twogerere omusajja kusinza abawagize tuwolu yimba lolo okubiri tuwolu yimba anti wagambe tuyimba satu satu fetuli eno kulumbe chairman yafude ne vibe kutebicha omwana yarunze chayi wenjayi chayiwe omwana yarunze chayi wenjayi fetuli eno tusala ko butterfly chairmani fetuli eno tusala ko butterfly chairmani fetuli eno kulumbe chairmani afude ne vibe kutebicha omwana yarunze chayi wenjayi chayiwe omwana yarunze chayi wenjayi simanyi eno kakayimba chikugendo leta kuwo mwana akayimba kale sendoza nawo kawulide kati simanyi cho zako enoka obukiriza defeat tokiriza kale tuwe tuwolulo so lindeko so chalu nonya ngojiro kebera omuguni mu computer yo katuba twale ko mubalango katono nyo. Park and Go Tours and Travel. Beba kukoleda kubyentambula notuka munsi yonna gyoyagala. Kati nno gwe ayagala ogendo kola okuwummula okulambula ng'oyagala kulambula Canada, America, Bungereza kwasa n'ensi za Schengen zonna jangu ku Park and Go. Tewerabira waliwo omukise nnaku zino ogwa Germany ne Canada eyaggulira buli muntu. So nno jangu ku Park and Go kubanga tusobola okutwalira ku looni gwe n'osasula ng'otuuse. Tuli bakugu mukola ku mpapula ng'ezaazi visa zi work permit kwasa passipooti n'ebirala nkubuliitu. Ate gwe ayagala okulambula kura Uganda olinyumirwe nawe jango tutukirire tukulambuze Uganda tusangibwa ku lugudo oludda Entebbe ku kizimbe kya Amida Eka Jansi. Park and Go Tours and Travel Eka Jansi. The world starts now. Mbakulisayo mu bulango twakumye nga Rahim ava tukuba hit eno kanga naye agamba kanoonya oluyimba lw'enkuba himu tosobola kumpangula nga yina aganye okukkiriza defeat agamba bannange himu tosobola kunsinga. At Enoka, Soko has risen from the dead, mighty Lord and Savior, within the hearts of the broken bones. Jesus, living God, is where He is no more in the grave. Is where He is no more in the grave. I turn around, I don't see Him. I turn around, I don't see Him. Is where He is no more in the grave. Zamulide Enoka ava tukuba hit atukubye luzungu na ye banange hiba bangambi oli muyimbi era Enoka ogenda mumenyawo in the dark of night the stars light up the sky we see them flying free they're just like you and me everyone is lonely sometimes but I'll walk up for my to see your eyes. You are not alone, me with family. Call me a suspect, it's reality. Cause you are my symphony, my guiding light, you are unity. But you are my energy, my guiding light, you are unity. Banange
mumoto katuina talent. Tuina bana omu enoka wanise. Omwana atukubye hit. Him him aganya okukiriza. Enoka. Okyogera coach. Ha, nze nzikiriza. Okiriza. Tye okukiriza. Ay ay ay, omwana atukubye hit. Eh? Oli the vocal. Ndozola. Owanise. Omwana ayimbye. Nzolo limba lwanema. Nendu vako. Nendu gamba bye bye. Banak. Him. Omwana omulide. Omulide okyogera kochi. Tewali. Tewali. Okiriza nawe. Oganya okukiriza. Oganya okukiriza. Kali tukubo olumenya wolo. Tukubo luyimba rumenya wolo. Naja naja sinfamaya. Dressing for my Naja poly, near dressing for my dressing for my I get fine out. I don't want in any out. I don't want to touch why they go. Betty out the dirty cha. I get fine out. I don't want in any out. I don't want to touch why they go. Betty out the dirty cha. The all I got. Wandika comment yo commenting ao teke omuyimbi wogona gona gama nti ono yansinze kiteke mu comment Hiba oganya okukiriza soko tukubo luyimbo lulala tubadde tuchali yao nga ne gap agamba bananga abo mubala babayimba ninange mbesingira kofe oba ogamba nti obasinga tulage kyo inao kati gap soko tuwem bad boy Bad boy uza uza boom boom bo. Bad boy ready on a bo. Bad boy piona boom piona boom boom uza boom boom ready on a boom boom bo. Bad boy uza boom boom bo. Bad boy ready on a boom boom bo. Bad boy Wow! Ingaluba nange siziwulira. Kaako ndoza mukawuli the bad boys. Simanya ni yakayimba temumbuza. Hii mpozi waganya okukiriza. Enoka gwawanise. Wagambye nze mbivuddemu abana balina vocals. Hii ndi banange enoka ngonso azinze sente zange nabadde nsibidde ko. Nze siremera ko. Ogambye ki im? Nanyo kuba gapu mukayimba. Olina kuba gapu mukayimba. Ogamba gapu takusinga. Nengo namusobola. Onamusobola. Banage munene tulina ebitone. Mikwano yoyo Hiba bali watugamba. Mbuto tuyagala lya kaunga ne tuwakula byo tanso kali. Lwacho lya kaunga kati nabuzi. Wanchi. Funya munangi. Mukama. Racha ali akawunga. Agala funa ebina engeri ya mami Shifa. Funa bina dede engeri ya mami Shifa. Babu ga wali akawunga agena funa bina engeri ya mami Shifa. Ani ya mugamba. Mami Shifa. Mami Shifa ya mugamba. Rwachi ali akawunga pozi. Nehani na ya ali akawunga aine bina edene. Kati ali akawunga olokuba hani ali akawunga aline bina edene. Bamukolera na akayimba ka bina lye. Bamukolera na akayimba ka bina lye. Akungamba desika maiso katuyimbiremo. Abe bina edene. Abali bolesa. Hani ye yasinga ne bina edene. Ani akakola aniko jaja wa
jaja wa mama wajat. Mama wajat. Mm. Ya mukolera akayimba. Mm. Ah, ba mikwana ekikolo neddagala mukifunye. Obo yagale bine dene. Byakawunga. Buli obera ne bine dene funa nakayimba. Kati hani alinayo nakayimba ke. Tuchagendira ddala tugenda ku shopping, tugenda shoppinga. Nenga nyongero bajukiza. Ah. Bunga Coffee Homes ezisangibwa bunga banangi mwabagala okuwumulira nyumba ezokupangisa banangi Airbnb buli kimwa kisangamu okugenda na lugoyero kinaje ekiri Back and go tours and travel beba kukolera ku byentambula notuka munsi yonna gyoyagala Kati no gwe ayagala ogenda okukola okuwummula okulambula gweyagala kulambula Canada, America, Bungereza, kwasa n'ensisa Shengeni zonna jangu ku Back and go bale twagala mu bulungi ne mu bubi tewali na bulungi wabula twebale twagala mu mbeera yaffe nga bwe tuli kana kikubalire n'abatukwatiddeko bonna beebale Bulamu tujja buwangula. Bulamu bwonna tebusobola wangulikika ng'obuyimiriddeko bwomu. Manyi buli kimu kijja soboka. No, we mutula tutuuse ku supermarket we tugenda okushoppinga ebintu byaffe. Mutugoberere tugende nammwe nga tushopping. Wanuwe mtulaba, mazo shopping, kubi parkinga, tudeo kubugendo rafe, roku sinka numuaga rafe, Baby Jovic. Baby Jovic, story na jiva gambia, yuna yuna, kati tugenda mu surprising. Mazo funye bibyo? Eh. Obifunye? Yeah. Pozi, ofunye che? Funye juice. Juice. Funye juice. Ne pencils. Yeah. Okay. Ni nebiziko. Wow. Didi momazo funa ebibyo? Funye che? Nika ne bottle. Nika ne bottle. What about you? Waru na ni. Funye che? Goye. Funye che? Goye. Funye olugoye. Yes. Ja kamoteko eh. Katfuna momuterekera ja mundu wa waje awe. Okay. Ofunye ebibyo. Baga yogurt n'engato. Baga yogurt n'engato. That is for Anne. Yes. Anne. Everyone, I need to see the pipe. Mukwano ngawe mutulaba buli muntu amazo gula ebirabo bye. Kalisawa zino tudda ku lugendo kusinkana mwagalwa waffe. Yes. Bila utumazo bigula, this one, this is school fees deposit for Baby Jovic. You know school fees we? Wow, never nange surprise, it's a bidi. Bidi in one day. Bulu wogaba, you ofuna, mchita gete, okay? When you give out, you receive. So gede atuna atilo tuka, era sawazi, tetuke ya vuga banga dene nga tutu sewa. Nebida usufa tuina bingi, tuina cake. Tuina school fees, tuina bidao bingi, KFC mweri, yogurt w'omwana gwe yasabye. Byonna byonna ebisinga tubirina, mujje tugende tu surprising w'omwana bibi. Yasomye bulungi, yamuzira wafa olwaleero bannange. Mutwegatteko, mujje tugende. No, twogera tunatero tuka. Tunatero tuka wetu owaba Baby Jovic, gwe tugenda surprisinga. Naye nga tugenda maso, basoke batugambeko. Obaba funye wewa deba msuviza. Obifunye im. Iye. Omazo bishopinga. Iye. Oleza Baby Jovic agenda uli nati. Bulunji. Agenda uli ya bulunji. Mm. Eh? Gap. Oleza ngo mazo muwe ngoye nunji. Agenda uli nati ya. Bulunji. Bulunji. Hiba.
Pozi wa msubiza achi? Crown. Crown. Waluza kina uli lati ango muwate crown, ngalinga princess. Akina uli ya mulunji. Akina suka. Akina boka boka. Eh? Acha agenda kava. Agenda kava. Lidima. Wabifunye? Iye. Wabifunye. Wafunye eche? Botonik. Wafunye botonik. Uruzangu mazobi wa Bobby Jovi kagenda kubela ati. Agenda tunati. Agenda tula uruji. Kali wamekwana. Enuka. Ate guwa shopping ze yochi. Juicy. Ne vizigo. Ne pensil. Okay. Juicy, navy zigo ne pencils. Navy tab. Nekasori. Ah, ba mikwano wetu tyo tuli mu rugendo tugenda. Tunatero tuko wa Baby Jovic. Banangi nange nesunze. Simanyi wagenda tunula. Tuinayo ne basa wano. Yiyo. School fees deposit for Baby Jovic. Tetumazeyo tutaddeko deposit. Sare bia nawe tebareko. Nze Isaac nzijukira. Yes. Yes. Ah tuli kujja tutuse kusomero waneno. Iye. Eh. Katuli mukuru. Wanje? Ned. Katuli eri manga. Temuli manga. Eh katujja okusomero. Kale. Ndozo ogenda katujja okusomero. Kale. Kale, Isaac. Kale. Kika nakasomero kagundi. Nama ujula islamike. Okay. Wano. Nama ujula islamike wetulindi de. Baby Jovi. Ha. Baba nu watu sanze. Baba no. Sibe bali. Sibe bali across. Bebo. Bana. Mwete kiki. Bana kitugina ba surprising out. Ya. Enuka. Una ya idea. Wow. I'm fine. Baby Jovic. How are you, baby? Surprise! Surprise! Baby Jovic. Surprise! Baby Jovic. How are you? Fine. You are fine? Eh? Smart. Wow. Those are fake to gain there. Badja to sang. One more to kaya. Yeah, to gain. Wanji. This is a surprise. This is a silabanga. Surprise. Obade to chisubira. Obada o. T-shirt. Bulunch. Obusim. Nanga mumpe muako baby egg. Nao yagala. Chitegeza siwala nyo. Kati we motoka ya itawa. We motoka iteri. Aba waitira wano. Chitegeza siwala. Ndoza bajja tula aba wano. Bajja tula ba. Bali kuweta. Kati wano tutambula kwa chenkana che. Kudivine? Kudivine. Okay. Sanga. Nesuzu lawe waka. Waida wanyari diyo tuwa kilire chiro Mbada mgena kukilira. Enanzo nchitake. Mgena kukilira. Nima mgambe kaso. Kukube yesi. Marani. Elandro di ngate tunu sobola. Kambwe muzivu. Divine. Kansubile. Kansubile teri surprise. Ndale genda kunsula dalu kubanga. Surprise itala. Bintu ya mwerero bintabu domutu. Wachi. Surprise za mwe.
But we're in the parking. Over here, this side. Those are just this one. What? Kwa kwa chateli neno kubo, babela bagi. Wali ya kini dayo? Ndoza, oba so jisa wani? I think it. Okay. Oba odesa izen, ajisa wali ndoza. Mande zoba wali, mteka wali. Aba tulava, tuchagenda, tugenda waka kasawa zinu. Basoka tufune parking, tugende waka. Nange nchimanyi mwesuze mwesuze ngawe nesunzo labe waka nekugenda tuwe mwebirunje bichi mugole wa forwa lero achali mu moto de bijobi yasomye bulungi nakugambi tusabate akapo wali katugende tuje ebirawo bya fe no mugole wa Mutonzi wa feyasa. Hi. Feel at home. Yo. Surprise. Your cake, your fame. Eliko, we love you so much, Princess Jovi. Yes, you are our princess. Today, we are going to be our fame. We are going to be our fame. We are going to be our fame. So, to collect the vidabo, chino chimu. What's your name? Yogurt. That's all I'm supposed to do. Which class? You are in middle. You're baby Jovic, Mozilla wa Forwa Lelo, 5 years, ali mu middle class. Yes, so me bulungi ngawe nakugambi. Ela, tuamulete David awo byaffe. Ngawe muzemu tulaba. Buli omu ng'agamba nze baby Jovic ngena muwa kino. Nze baby Jovic njagala kino. Kano kana amunyumira. Baby Jovic, are you happy? You're happy? Yes. Yes. Okay. Heba. Baby Jovic, I'm taking it this. Get this. What? And speak. Baby Jovic, I'm taking it this. Brownie. Vegetable. Kiria baga. Color. Okay. Because it's Baby Jovic. Wow. Baby Jovic. You love it? You love it? Eh? Yes. Yes. Eh? Drawing book. Mama. They told us you need a drawing book. So, to you know? Homework book. Jovi. Wow, crowd. Yes. Do you know this? Spring pile. Yes. Wow. Clear bag cut you have two or in a pink color or in our name cut or more yaga ugamba command is in jagala pink you take pink choose over no for the same you see it's your choice hiba wow yakulonde de bulungi kunko kamtereza hiba crown Princess Jovic. Wow. You see, you have clear bag, you have two. Spring file, homework book, and a drawing book. Bambi. So, see you have your car. Tina no mlala.
Lidima. Neyagambye nti Baby Jovic nomuwa ebirabo byange. Yasomye bulungi. Naye nga tetunagenda kuoyo Hani naye alina ekirabo. Hani. Olina ekirabo kya Baby Jovic. Give her your present. Wa Baby Jovic. Wa Baby Jovic. Muwe je Baby Jovic. Ani wayo. Wa Baby Jovic. Yagoze ekirabo yalinga yakyegulidde. Hani wayo ekirabo. Hani. My name is Natabi Janat. Natabi Janat Lidima. Baby Jovic mulete denika ne boto. Yasomya bulungi. Yasomya bulungi. Bijeyo tumirabeko. Baby Jovic tulabe ebirabo kyafuna bakugulide. Wow. Ogulabye? Ajjama afumulule. Ah. Baby Jovic. Ebirabo kyafuna biraba. Different colors. You have this, you have this, this. So many. Lidima, jamu. Ne boto. Moreover, it's red. Nice. This will have a take one. Wow. One, just one is enough. Obulava. Wow, nice. Obuagad. Yes. Wow. Osuro kugama ti lo bika kwambala pink, tomorrow blue, will have different colors. You have even water bottle. So me roteka mka juisko, wa amazi, no genda mklas. Tocha alumwa nyonta. You love it. See? Tuina yo nevi da baby da da. Tucha aleta. My name is Mugera Abdurrahim. Mugera. Hmm. Narrated the Baby Jovic, baga, yogurt, nengato. Rachu amulated Debbie, yo. Yasumi bulu. Ah. Wow. Nice. Even shoes. Bana Baby Jovic. Come here. Nga bulu unchi. Nice. No, but very good. Come. Come, new shoes. Yes. Oh, love you. Yes. Yeah. Chuka. Turn around. Wow. Ozaga de. Ah. Ni baga yo yiyo. Eliko TikTok. Weka baga ku mgongo tulabe. Ah. Checho. Weka tulabe. School time. Ni boto yo. Ya maz. Wow. What's that? DJ moji moji. Wow, Baby Jovic, you were smart. Wow. Ah. Princess. Princess Jovic. Mulabe yafananye daba princess. Baby Jovic, are you happy? Yes. You are very happy? Eh? Yes. Tuchia kuwa. Nze nda mugulira dole. Wagambye ogera mugulira ki? Dole. Wow. Eh musubiza ne juice. Ne juice. Wow. Sansi. Wagamba ko thank you. Musubiza ne dozen ye kitabo. Ne dozen ye kitabo na books. Wow. Ne bizigo. Baby Jovic. Oh, we love you. Ah, that orange color. Hey, Alex, soma. Nice. Nga fana nam. Afana nam. Afana nam. Yes. Surprise, Baby Jovic. Binob yo nabi yo. Eno kayaga mbienze kankule sile yo bucket ya kasori. Yes. Tiaga mbie kankule sile bucket ya kasori. Enoka soko guze ku bantu wabuye ninsunga lwachi wakoze chini aba yanjulile gwani bebuza lwachi ekirabo lese kasoni siye mtana vanya bone basebo amanyanze mwesije enoka ekinde seza kasoli bana ngenzi jukira ono kasoli yasosezo okuntu sakono antshifa bamba desubira musanga atinange engeri jebanyambamu
nengambe kubanga kasori ya college ye andetera connection ati nange kam ngambe kuchitono chenina kantoleko nange ndete wow abatula buli muntu ali wanena lina story yo ya eno kamwajiraba eyange nayo mwajiraba na ye kastoba no mutima omulungi no mutima ogwakasa kati uyo mwana muto nera asazewo na agamba nedda nange kangende mfune ekintu kye mutwalira mutwalire atisiko kina subula okugattako tobeyo mukwano no gamba ate kano katono ate shifanze kaneno katona ate subula kola nedda ekitone ekyo kimuwa omuntu katona akukola go omuntu tyo mwagala kino kyabadde kirabo kya hani Baby Jovic surprise pencils nataraj My name is Joki Kashanins. Okay. My school is St. Francis Education Center, Namao Joro. I am in middle class. You know we are good, eh? Yes, that's good. You know we are good, eh? Batugambye twabadde ku simwao n'ogamba nsigenda lya mmere njagala yogurt. Fresh diary, strawberry. That's akoko naka ko. Bali gotumira ejo. Nywa. Bali gotumira. Bona. Okay. Pass. Chino kirabo kyo. School fees deposit for Baby Jovic. Tuzimaze yo school fees olwembeera naye tujja. Tujja soka tuseye ezo endala tujja funa mpola mpola tusasule school fees. Requirements zonna zonna ziweddeyo. Tukwagala nnyo. Neyansa nnyo neyansa ege okujja okutulaba ebirabo bye mutuwadde. Webali nnyo kwagala Jovic webalidde ddala Mukama akuwa omukisa wemunze Mukama ajje tusale keke yes bamikwano tugenda kusala keke yaffe ya leero eriko we love you so much princess Jovic wayibayamuliriddewo si byakujja mama wansabe waje pako kesi Baby Jovic, tu veux que nous ayons un cake? Non, ça va être quoi? Mami, socolite. Socolite, tu as Baby Jovic. So, mami Jovic, you got here, so come take. Yangu yambalo of gato, mwje tu sare cake. Tu counting from what? Nine. From nine? Why nine? Nunji. Nine. You like a number yo? Nine. Seven, six, five, three, two, one, zero. Wow. Again, that's a big amount. Baba tegekedde food oba abaana buli omu alyako katinitinzo watufumbidde mbagambye batufumbidde anko rutaya anko rutaya tuteekako ninja agenda saa binga ku bantu be Baby Jovic atandike ne banne bano bali mu chicken soko gabireko ku bantu Ndako, ndako.
Mami Shari, Mami, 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 Yes, let's go back. Bonne affaire. Bonne nuit, va pour la vie. Tu vas voir que vous dites des vidéos. Naïm, vous allez faire du coup. Vous allez faire du Ba mu designing. Wow, nganyu mie. Hao chiba. Eno kamulise ko. Finally. Wacha jagala. Bagenda kuwa mami. Kamerika. Wow. Chenda. Mama kalo dalili de chenda. Kulia mpaka kulia bubi. Ndio na za kulia na yeye. Kamerika ako. Bana ngi mtule bulunji tulia kamerika. Bismillah. Ani ageno tusabira ko ngatugenda okulya. Joviki, ogenda tusabira. Oh God, thank you that food. We thank you that food. Oh Lord, we praise you. Oh, amen. Amen. Yes. Dear Lord, we thank you for the life you give us, for our parents, our school teachers, and education you get. Please bless us all to excel. In the name of Jesus Christ, amen. Guys, what are you going to do? Sit here.
agenda na By the way, you kill about that, Mammy Jovi, while you are to my knees or two in Biranga. But then I say, Babuloon. But then get up with that. We can't put them in Zaka in Batang. Why in Biram Spice then and Amerology? Young Ambashpans and Amazology. Habirina, ebyo byononya habirina. Hazirina sente zoiga Yesu hazirina. Hamurina omubezo mwesimbu gwononya hamurina. Gwe mugameti wano, na wano tata we waluma. Ingo mutima guluma. Ngesanyo tofuna Ngamanyi gabula Nesubi tolaba Gwe muga menti wano Awo tata we waluma Muga menti wano Ne wano tata wobo wonya Habela wo mukasela Akamaziga go wokaba Habela wo newe gwaka Ogwe sanyulio ho Habela wo reba kuleka wo Yesu ya sigala wo ho. Gwe muga menti wano Na wano tata wobo wonya Gwe muga menti wano Na wano tata we waluma. Thank you. I'm going to go to the house. Mami Jovic, Davitalo, your sister, Babi Uli, Davitalo. Vitalo, Vitalo, never said you. You're not your name, my brother Kutuagara, my brother Kagara, Jovic, and save it out of the Mules. Come up, everybody, then we'll be rude. Bamikuan, wait till it's time, but there, you go by Jukiza, channel ya for YouTube, when some Magara will surprise you, your loved one. Facebook we win some mwagarao surprise your loved one kamuko kake mpisao Rajat Snacks ezozo mutegera Rajat Snacks basubuza for the quiet snacks bali nezi wo my daddy so ya galachi family packs byonabyo nebyo mulembe babirina we just contacting a number kweziri ku screen Rajat Snacks basubuza oli watch oluwa supermarket oyagala kusubula yeah Rajat Snacks nechila lanjaga tumirako tumirako sister wange na mtevi Sara ni mami wange Margaret ni mami Fahima nchimanyi kwa adia alaba ni uncle Taya na ntumideko mikwano jangebo nabona na ingo kusinga ntumideko omwagara wange omu wat Florence Tendo nankanja senga wange tinkwagala nyo mkwano mkwagala nyo For watching, they remember now they were present at a fair and they are all going back to school. Like I already sent in the holiday, we come back to Somero. Aba na baba onga banje betala. So, mubabe nyini that this was their idea. Bala bako show ya baby Jovi King, ababe daba mumbuza. So netu gamba, ntibambi, she performed well. Somero diari mutu akalimu tekako, kozi yali tandikako tamwe wedde. Just mutamu emu bibadde okutataaganya kukyusa amasomero kudde eno bingi eyakatwega tako ojja kwebuuza story ya Tendo but tetujja kuddirayo just scroll down olabe how I met Tendo story empanvu nnyo bonnanga Isaac bagambye nti bonnanga bwe ndi nabo buli omu tulina olugero lwe tulina n'olwa Isaac tulina olwa Enoka mwalulabye how we met Enoka So, where to your nangi? Come a year, if you try to wire to possess it, Mongeri, so young girl could you present your natural boy in a
nze ne wobo chikute no chimpa I share with people ne mungu atia ko ne munyamba ko lolumu omuntu oba wandi agadde okole mmo ne nga mneto wesobola so nto inzo bereyo nze nyongero bajjo kiza munse na kantu gwechi ekintu shola banga ekitalina makulu oba omuntu yenango kwate mmere n'ogisula kasasiro manya waliwo atalya omuntu yenawo oba oyina gwe level woli manya there is someone n'akantu akatono ennyo gwe kolaba nga akatono akasobola okukyusa obulamu bw'omuntu oba omuwa smile oba omwongera essuubi omuntu oyo mu bulamu so tulivinge nga tweyagala we love one another tweyagalize twesupportinge tweyimuse gwe naawe tomanya byanca ate naawe tomanya alikwatira kubabo kubanga obulamu buno tububala tuplaninga katonda naye atuplaningira ne sitaani naye tatudde aba ayina pulaani ze oyinza bo bibaze bwoti tomanya ebintu ne bitaninga upside down ne bikyukamu ne bidde eno ne bidde eri n'ebintu ebiba bikyukamu nga bidde eno bidde eri gwe osize ensigo ki emabegawo so tweyanziza nnyo tutambudde n'abaana bano olunaku olwaleero niraba ono kyakoze kavuyo naye nga bambi bapurizenti nze simanyi mmwe mukirabye mutya ndoza mulabyemu bapurizenti ab'enkya buli omu mubalabye naye ng'ekisooka mu bonna abaana mubakuze nga balina confidence nga balina n'empisa ennungi kikulu nnyo n'ebirala byonna tugezaako ebisigadde netubikwasa Katonda. We love you so much. Nkosi kontumirako Uncle Centum ali London nkwagala nnyo tweyanisa byonna byonna byonna. Yes, Uncle Centum John kutumidde. Nentumirako Ajet Aisha Kaloddo nkwagala nnyo. Nentumirako another mom Ali London yetegedde naye Ali London netumirako Spice Diana na celebrating naye birthday yange y'omwaka oguwedde nga nyongera okujjukiza nti naye omwaka guno etuuse mu gw'omwenda ga 16 neteze neyo mwaka guno ngomwenda nga 16 last time twa celebrating ebe myaka emeka just na hadinga ko one nera nja ngenda kuongera ko gumu ene yanze nyo Spice Diana birthday yange yali yanja ulo nyo nali sigira banga ko mbulamu bwange ku birthday zemba denga nkola za mitwale 5 naye yo birthday aliko kubaya yingira na kakadde n'okubanga yasukka mu kakadde naye tutagako support kubanga si byangu at this time tendo tugenda bakupimira ettakali oba oyita ogenda beera land road surprise tendo ogenda beera land road tendo si byagala ebyo byokkaaba tendo ogenda beera land road Nibneebaza mami muzungu. Weebale nnyo kuba otwagadde oyagadde Jovic. Nze ne wenva mu nsi mmanyi nti Jovi abaala asigaza mami muzungu. Era mba mugumu n'ekyo mba mumativu nti Jovi asigaza mami muzungu. Mulabye gye tutandikidde paka wano kituuse olugendo lwaffe olunaku lwaffe mululabye vibe mu mmotoka buli kimu kansubira nti munyumiddwa ate mwongere okusubscribinga buli lwasandi temwerabira Team Don, I'm Team Don. Namwe abasinga nkimanyi muli Team Don. Abali Team Chairman simanyi ne namwe gye muli namwe mbatumidde nenga Team Don. Bye bye. Kale. Bye.
Hope Shifa, Hope Shifa, Hope Shifa na Kawombe. Wa program, wewe nyiso mwagaru wawo. Eyavayo kutamulanga kumazima, no kukugusi zange nsonga. Kale no tumugoberere, tetugenda kwejusa.